Empaka z'omupiira eza Super 8 ez'omulundi ogwokubiri leero lwe zitongozeddwa mu butongole nga za kuzannyibwa wakati w'ennaku z'omwezi 2 mu 4 omwezi ogw'omusanvu okutuusa ng'ennaku z'omwezi 2 mu 4 omwezi ogw'omunaana. Klabu ya KCCA be balina ekikopo kino nga bakuba klabu ya Onduparaka omwaka oguwedde goolo 2 ku bwereere wali ku kisaawe kya Mutesa 2 Memorial Stadium e Wankulukuku nga goolo zino zaateebwa Ibrahim Saddam Juma wamu ne musaayi muto Alan Okero. KCCA FC ng'essaawa eno eri mu ggwanga erya Rwanda nga betekera omupiira ogw'olunaku olw'enkya ne klabu ya Ryan Sport eya Rwanda akalulu kabasudde ku Wakiso Giant abakayingira liigi ya Uganda eya Startimes Uganda Premier League. Abamu ku bakungu ba FOFA abaddewo mpaka zino zitongozebwa kubaddeko Rogers bya Mukama ngira batubulide ku nteekateeka zonna nga bweziyimiridde. Abanaaba bawanguddwa basambe classification game ekifo ky'okusatu n'ekyokuna, then ne bali abakubibwa ku round esooka nabo bajja kugenda mu maaso besambemu nga basambira abanaawangula basambe ani anaabeera namba 5 ne namba 6. Abanaaba bawanguddwa nabo bagende basambe ani anaabeera namba 7 ne namba 8. Lwaki tukoze kino? Era ojja kulaba ne prize money era tutaddewo nti waliwo esente ezigenda okufunibwa kusinziira engeri gy'omalira mu kifo. Klabu ya Vipers akalulu kamusudde ku Proline ng'ono yamujja mu kikopo ekya Stanbic Uganda Cup omwaka oguwedde ngayo klabu ya URA yakukyalira Mbarara City olwo yo klabu ya Onduparaka bubefuke ne Toro United. Abatendesi abamu be twogeddeko nabo okubadde omulangira Sam Simbwa ng'ono yatendeka klabu ya URA wamu ne Kefa Kisala ng'ono yatendeka Wakiso Giant batubulidde ku kye balowooza ku lw'obukwatidde olunaku olwaleero. Zigenda kuyambako bwe banaabanga bagitegese bulungi oba bwe banaabanga amateeka tugagoberera, kubanga nzijukira oli bwe twazanya ne Villa twali katikati ne batugamba tugenda kuzanyisa balina license, ffe ne tuleeta balina license Villa neereeta abatalina ate Villa yeyayitawo. Okay, nze ndowooza nti Super 8 eba test nnungi ate bw'osamba bw'obanga oyagala kubeera mulungi olina kusamba n'abalungi, so fixi ebadde nnungi era tujyesunga okutuwa testi ya maaso bwe tunaalabika. Omwaka oguwedde klabu ya KCCA nga bwe bawangula ekikopo kino baweebwa obukadde 10 bulambirira nga ku mulundi guno ensimbi zino zongeddwako ng'omuwanguzi wakuweebwa obukadde 2 olwanaakwata ekyokubiri ave ku miliyoni 5 aweebwe miliyoni 12 nambirira. Nze Abel Kitako w'ensonga Kura Channel 44 eby'emizannyo.